Aha. Kati eno ngiraba esomo luwala bulugamba. Eno ngisomye. Ebyo bino bigambo tobiraba byensomye mama. Bibino byabiri mu luwalabu. Then eno eno yani. Ndi ziri ko size kati simanyi nanto enene ya sali ndone yango ba enene yeyo enene yeyo kati nishi ya box nazi je more songa kilo kilo eh kati ina buzi ande hizo gamba ngawa bese webe kati kino chobaita batya nayo lachisabika zino zobaita kanzu eh ichitegana nuta nuwe Zija tutuka. Zija tutuka. Saliweta mutuka. Mama sokeba ambale mutulabi. Eh? Njagala kisabukulula. Nga mazo kunaba. Nende soko ye mutulaba. Izo batya. Ah, ntuka. Atakati ne wete mutuka ne wende. Ne ntuka. Banange. Akati ene tuko oli jana atwala babera wa nona. Eh, tusula wa. Ate basula wa. Eh. Tusula wa. So what else was what you done? I'm not going to say more. How do you have a nine? Tell him from the game, but I'm not going to get it. Cardi, but not to answer your answer in your proscope. You can't have any so much. That's what I'm saying. Tell me, my uncle, you Okay. Sali noza kai sema nukona jakuwate kwa munga kwa muna Mbojo yesu mbo genda ke meka Kati atu saye ni wanta genda Kati kasoka ya vale nye meka Onewe chirunji nyecho Si imana fe muna nge Kati atu saye ni wanta genda Atu temukua Mula nga wana mbwa mburi ya mgende maso Mula waka pia na wana mbwa mburi Jebole mkua wa saji ya senti Okay Bana, baru gama ngamote baso kamu nyama. Nyama lwe mele jona wa ngambutufe nyama yuku. Sali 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 sali. Mbakamu. Kwa yanzo nyo tuyanzo kwa bana. Ugandan lifestyle. Anatera, tuakomeza uo nkuba cheyo na gadia. Proskovia, okuvya ddala ku kiseekye nnyonyi entebe okumutuusiza ddala e Masuliita mu maka g'abazadde be. Nonno, mu kukomawo twasoose ne twekoonako enkoowe. Enkoowe we wali maama we eyasobola okuba ng'amukuza maama we omuto. Oluvannyuma lw'okutugabula ne tusalawo tweyongereyo okutuukira ddala e Masuliita ewa maama we. Amuzaalira ddala. Kale, tovaako, beerako, ogoberere program olugendo lw'ekyeyo mpaka gye naggwera. Nammwe abaagala okusala omubiri, 0701-96-8852. Ng'oyagala kujjako olubuto, oyagala kendeeza mikono, bisambi, oba mubiri gwonna. Ojja yita ku enamba kosa n'obulwadde oba ulcers. Kale, katweyongereyo. So what the tissue? Baku dinda ko. Kumayiro achenso nga babu kuwadde. Esonga. Baku labango olya. Nomala no sangu zengalo. Esongeria mu ama proso. Yeyo. Esongeria mu omukasumra banga muyonjo.
Kati kambuzi. Kati umazo kulia ubo gena kutani. Kati umazo kulia ubo gena kutani.
Ewa. Tewali wetu nabi. Tewali. Tewali. Kalibaga inabudesi nabi. Password de dare. Nabi ngalulie mme. Obutula babu nabi dengalu. Kale, oli kuyugana na lifestyle, amanya nze sigawa mulishidi. Mwabale kulaba kusano kugoberida. Simanyiru wachi, basukovia, prosukovia, banfu kidechizimu. Boka ndoza, bebaga lokola monsi moneno. Eee, natela tulino mchala prosukovia, andi wano kumukono guba guwachi. Umanji mbu za abuza, baga mbogo kono guba mnafo, guwati guba guwamani. Ateze nda jona jilimu amanyo. Okay, andi waneno kumukono kwa ngo kwa dio, nga sawa zinuletuo gerida, ya kavaku nyonyi, ilo mwakisa faba soso gufuna, inze sali, Suzani nadako, pozi Suzani yani, ya Suzi, sanyu, ya sanyu nadako, umanyi, mfunyo mwakisa, lero kwen soso sisinka na umundu kwetu wenka nye bitabo. Dayila, mpulide kakasa. Hey. Kwa yagami bitabo che? Abadada ku Monsters. Eh, wacho kote. Abadada ku Monsters. Obavde kucho kuda ku Monsters. Simanyi. Abava ku diguli. Kinyana watu bimanyi ku bango gambi. Kati ya Olimba. Kali. Sanyi sokula ba. Kae se munage sanyi so. Amanyani. Bamta nagadia Foscovia. Nagadia. Mwana Oriwa mamba? Hey. Mamba iliwa? Hey, ashi ya gabunga. Ya gabunga? Kari, katika akati, ubade mugu wangacha? Saudi Arabia. Wano wetuli ndabao ba mama ba mirundi yebidi. Atebo nula goba gala nyonyonyonyonyonyonyonyo. Nzebi inso bidi? Hey, wuna wa mama wangi. Eh? Ba gala nyonyonyonyo. Okay. Kari. Nkulabye ngokoma uchichoba dewe sunga ngokoma omugwange za Uganda. Kemandi ne sunga bingi kulaya ku mama menga singawo namba sanga bala mukubanga. Okay. Bulwani debu bade bungi COVID. Bwade banye tanga uzi. Ne yatera basinga bafunde wadengande babikozesa. Okay. Omaze yo banga che. Miaka ibiri. Joka. Eche wakachukuba mulundi gumu. Nachukuba ko dere miaka ibiri. Era wali Saudi? Nali Oman. Oman? Eh. Nuda ke Saudi. Karogena amaliriza Sudan. Yona jena yakala. Eh. Kubanda ben so chusanchuse. Echikuru nti mbani no nyasende. Echirunje kati miaka inateli muntu ayinza kuyoya kudda kuche. Jari. Mbuli ya unga ncha ya gara. Aha, miaka jiba jige na ngatobo ino kuwa no mwami. Eha, nisagala, nisagala. Tuya gara, nkubuli ya birunji ya bini mbasajja. Ngana mbuli, deoba mfumbo ngoleko mbuli. Ya watu li mfumbo, ndo mbuli. Nimbufu, ngena fumbi, aha, ndi mfumbo. Kati, echi soka, boba no mwami, buluobe la stressed. Asoka na kukakanya. Echo kubili. Expense eke ndeda. Buli kimoge na kisanga ku meza. Ezenviri, eza makeup, ezo kulya, ezo buli kimu, era buli omuntu ayina omusajja era tabula. Tabula. No omuntu ayina omukazi tabula. Era ogenda olengera ng'omubiri gukeja. Era yesali omulabye. Era wabera wenjawulo wakati wa sali ne sigawo. Si bwe kiri? Naye kirungi. Na yensu vila wesele visinga kati ya bantu wa singa ndawa ilaba fumbabali kubie igulo za luaji.
bafu na basajja abatali batufu kati omutufu enda mmoja omutufu qualities zange zisingo zirabye nonyo omuntu amfanana qualities right anti kati already gwe nkumanyi ibanga tinaye sina mufuna okay yes bali mu faida kibaliki sia kati kakati tuli wa waneno echalo ekitundu mwetuli ekitundu bakiita nanvubya nanvubya kiri muwa mawakiso neno masulita hey. Hey. Okay kati kakati nkulaba osimbula okugenda Saudi lwaki wakyuse ensi n'ogamba Omani njikoye kangendeke Saudi bali bampa sente ntono ye kwe mitwalo nkaaga ate nga nabye njagala enkaaga sente ntono nyingi naye nanti kisinziira kati emitwalo nkaaga sente ntono nyingi naye kisinziira biki byozikolamu okay chichi mwali mulumanga ndogoyi mwali mulimanga ndogoyi okulima anti ogame kisinziira kiki obwokola kuba kati ndaba waneno bawusigaalo tebali ku mitwalo munana kumi kati woli mitwalo nkaaga mukama katonda anti kati olaba kati kankugamba ekineendo nitasigawa ebisale bisinga omuntu ayinza ova ku mulimu gwaliko nadda ku mulala ngalaba tafunamu ngolowooza lwaki aba yagala kisinga sente tekoma kati nange navomani andaba sente tuno nengende Saudi okay kati otuuke Saudi nkulabira ddala osimbula ogenda mama akugamba munange emyaka ebiri gimala toddayo ayinza obutakigamba ku byawulira amawali okiambyeko tekiambangeko amayogera wali okiambyeko okusinziira ku kiruubirirwa ensonga lwaki sikikugambanga okay kati kakati nkulaba osalawo okugenda mu butuufu baida wina ku baana nina omwana abaana ngambye baana anti era naye nga nina omwana leka omwana ab'omu ate kati nyogedde amama mabameka n'ogenda ku kyengo olina omwana omu naku ki ejo oba olabye okutwala ku ki nalina babiri omu naafa kitalo naye nga nina omwana okay kati kakati oyingira mu nyumba y'omuwalabu bantu bameka bo badde olabirira nsobola onywamu kyabajjukira gwe nakumanyira sibamanyi naye nga babadde bangi bangi ennyumba ya fulo mmeka emu badde lumukuminamunane endala babadde lumukuminabiri kati ezewabwe lungasi zibaze nina bisitategeera rumu namba 18 oba rumu zinga zezili 18 ennyumba kati ng'eno nga mulimu rumu 18 naye nga wabwe waliwo bwebusi bwebubayizi pota wale ennyumba y'erumu ze 18 nga kuliko ne lifuti nyinemu yali yawasa abakazi banana abateeka mu nju emu nenda nga alina omukazi omu ate ogambye rumu 18 bikwatagana nga alina omukazi omu omukazi nga yazaala abaana 6 anti baba wasa n'omwana naawe n'afumbirwa omu mu nyumba naleta omulenzi oba aleta lukyala n'omukyala asobolaleta bawe ne bazaayira omu abaana mwezi olumu banange bituuka ddye Uganda n'ogenda ku buko n'otandika ozaalira eyo nga buli kimu bakuliisa kati mweyo ennyumba abantu 6 ebisenge ebirala ani abadde abibeeramu ati nkugambye balina abaana ati abaana abato kati abo ne basula mwezi olumu maama waabwe bayazaala abaana nga 6 n'abaana bazaala kati abaana basula mwezi olumu ne kati wawulira ku muntu alina ennyumba bwetyo bisenge 18 kitegeeza alina ku sente baba abadde n'abakyala bameka omu ate omuntu alina sente ayinza okuba n'omukyala omu antikatiuyo sali aleebaleeba kuweza wakusatu nolowooza akola obukadde 2 omwezi ebbanga lyemuwidde simulyanko nga yogera nti nalina abakazi bo era agamba ogwo kuleka gwe wagamba tolina wabula okyanoonyamu awo nina be nnoonyamu lwaki babeera n'omukyalo omu nga tebalina sente
kundi shali ya lolo yawe yo kale bajigobe ya kusinga tefe. Kati gulaba hizo kubela au nga proso mwangala ulio mwangala ati manubazali. Ogeza. Ogeza. You are giving an example. Siwe chili. So, katika kati mwombele yo. Omwala bosinga mwenye meliza mochi kuinga kwe. Kunkozesa. Rwaji tu wamulu pa kupolizi. Kunkozesa. Chivana kankozesa ze miri mnoma. Jano nomba dendo uzeza vicha mwoso nyi. Kachukulu bane. Kukozesa miri mu. Kankozesa ze mpela nga wane nita midwa nukola. Arecho obochi mwenye miri zamu. Kupa njize. Ntini wama ne wabela nga oboli mulwa deo ino kwe kakano ukolati. Kati olongo kila saa mekokola? Mbade sikila nyunga kila saa wabidi na yenga neba kakumunana na yenga seba seko misana zenzu kusene wabidi. Munana ugogwede? Ugwe chilo. Nekula chumu ndo kati gulabi ya darafetuli vana batobo olimba. Mama ntila kuweza message saa meka. Ate mama gubuza roza. Mubuza ya kubuli. Kati gwe mubuza. Mama mbwana abada kuweza sende message saa meka. Ogwe chilo. Ngonyoka saa musamu munana. Sekulimba ge mazima. No maana nyati no genda kweba kai sawa nya ku mukutano. Waluone ne bakane ku mwenda atenga ku bilimba ndozo. Mbadde maye ku contract erambi kabulunji nyonti nina kola saa bwezi sina nyinyuka bwezi. Go wazira bakonga zezo ino kunyuka. Ne contract injina. Boto bwe yalizo wali ino kunyuka. Ino umula bakugamba umula mu sawa mwenda no umula mu boto. Kati gwengonyuka munana. Kati saweza abantu babira bibasi. Gwikike kikoze semene mu ekiro. Olaba ngubulire ko kino. Mbulira. Bali abantu beri engereje batakola misa na ebisere bisinga bakola kiro kati balwawo kweba kaliba. Neya abasezi gye bali. Ante ngere omusana jeguli omunji kati batera kola misa na bakola kiro kati bayinza ko bakasanga mwenda oba kumyongo budde bucha. Kati abagenda zuka saa meka. Olusi sawa mwanana gwe misana kati nga gukola emirimu nasanga ekyemisana kiyidde waliwo abagenda olusi abamukola ebityo kwe gamba nenaku ekulaga ekuli maaso engeri gye badde bakozesa mu nkoye bukoyi naawe sinnaku enkoyi tetunuma nkulaba bakozesa onyuka sawa munana ogwekiro to complaining ku office sijimaina bwe badde sisagira bako. Omuntu agenda kugenda mu kampuni yitoto kila ku office. Banzi je kwa ya boti. Kecho. Baka abantu bazaba kuberedewo. Ewa, eno bedi. Hela. Zindi eno. Ne sali ali eno. Simanyo walwa abalala bakuberedewo. Kati ni nabanji kati. Kale tandikira kufe. A nemba sokede kugwe. Abantu abamberedewo banji nyo. Nyo abade bangumya Mr. Sega wa Miss Gundi programu yo muliwemba denga njira bakalenga mfuna muli amani katilefisa ujimaze yogira abarala Mr. Calvin Kayanja ujimaze yogira abarala azina ujimale kubanga teye vive vidala Mr. Calvin Kayanja kugamba mwa okutambulira mu makuba amatufu naye. Ebisele ebisinga tubatambulira mu naye ne babiranga ofuna zo babuleka ku pokwe ya port. Omulala gwenyizo okwebaza. Nakuberanga mbadde mpiza message ze abana abazenga bayitamu nga ndaba program zize nga bakaba. Ne babatuukirira bamita SB4. Kuba esebunyaye. Omulala. Goba dola bako omutwe gukka. Ngine mwogirako omulalo mwami bamuita sozimo obo simanyo obo mumanyi akola biki aya naye program ye kweli ku YouTube bamuita sozimo Moses okay tera kubera yo ne love story hada mwana yono nekira kuteya kati abulirira
Kati gwerabu ujagazachi nga wagambe toge na kudunda kuche. Nanti ya kugambe ngidi umisaje joino mwe walamu. Kupera nga abafera abana abawala senteza abwe. Kale yunabi ze vinkolache. Mm. Kati ulusi na mkuyane mama ye mbasa musumbu. Wakubaja ke mwana anche nkolavye. Habubanga saa bagamba. Nkuhulira. Kati umulala. Ambele deo ngamburi ya nempuliranga. Ha. Bamwita omulongo babiri esala bananga toli kwagala nnyo kubanga ne namba zenzirina mmote era omulongo babiri esala nkwagala nnyo muwulirize nnyo omulongo babiri esala ebigambo byayogera bikulu mu abaana abawala abakyali ku kyeyo omulongo babiri esala mu following. E namba zenga tozimanyi izo kubali yunga tozimanyi. E soka. E li 0, 5, 5, 2, 10, 10, 10. Sari wandi ke namba ya mulongo kubana yetoli bulungi. E namba yoku bi, e li 0, 5, 5, mkaga. 10, 10, 10, 10. Abu lidida, ne wabanga. Oine na kumutima kwa gamula bunga, siturezi. Mm. Bote wako programu ye, kumutima kale guine ngilize kukakana. Ngulaba kukakana. Deni omulala wa muita. Anangi. Omulala wa muitani. Ndake debiwa debi kweba sangaliti. E, nina programu nyi jizemba dembele konga. Kale siganti nubachina yenga. Zekuza mwesubi. Kati tutude kubenga andazo ne family. Nzendi jaja uchitegeza mamo family. Tutude kwabu. Nsiri nakubaya mbasi na sora babu lida nti nompita mugundi. Aba jakaba. Alumwe. Aba mbasi bagamba. Kule katika luvini kalanja yente lomo sinikila message. Na kugumi. Katika akati. Kusomo ze wachi kubadotelo itamu. Ngoli mshiuma. Kauko. Waluwe chuhunya? Binji. Kusomoze wa kusoki na dala. Kwa kukuwe langa seba kachimada. Mwoturote tule itasente. Yate baba weba sinoko ngu buta. Buta? Nofu ni chudako nolooza. Okay. Echila la insasula. Ebandembi. Hatenga tonjina ngiri joba banjamu kubole mukakamu. Nuba nye miezi etano, mukaga, wayanga ndina kuwa baby. Nomugamba ate bwazikusasula. Nomugamba zisindike. Amale miezi byale ebiri nga tazisindise. Awo shali yalo tekola. Ate bali bakazi kuwasa. Ate shali yalo legira wa musente. Kati mpulira bagamba nti mu makaga omukazi yabeera afuga. Kibozi bozo babya ddala. Bitufu. Kati kiba kyangu okubanja mukazi muno kuba bamanya embeera gy'oyitamu. Oba olulimi lw'obadde tomanyi engeri gy'oyinza babanjamu. Nkubuulire mu Luwalabu. Yala. Fluus. Yanguwa, yanguwa. Sente zange. Kitufu, na ye abakazi si abadde ansasula kuba n'embanga mugayi batebimukwatako. Nkulaba, social media ajjula abafere. Kulika abayayi abadiri ingilako. Ubasuma tu soti haba wafele bala vaba. Haba kwani na kuleta simangu kwe senta kasuwa nebila. Nakula ya kasuwa kalea kwa umakana. Kwa ingeta aga. Na ya karupini kanji ya. Katika ubasuma tu soti ya. Zinanti ingeji bali tebasa sula. Kati inga nubo vude uga antindu nange nyingire mwebio nga sivulina. Obale tuwe ntani la nyobi ntuwebio. Habana baku gama ni kuwele zebila busindika senta. Wabulo kuleka aluwe ya nziba. Bakubako, mekazi zibakubako. Bazi, italo chinana na ye. Ezo nyingi. E yanziba. Yaziku. Yanziba atia. Mpuli la. Kati mama wange mwende wa pressure. Kati inga gamba banaba ala yanse. Globo. Aha. Mbalaba. Njijajinga mama wange awode, njagala awode pressure. Mnavuguma, nganinga pasi. Atu wali pasi, wali pako. Kati ya mama mugamba ne mugamba mama genda mtawoni ojeda gala bambi mukazi batunaye kwala yanse grobo eh kumabiri zoba
Era wenyili ata no bimanyi. Sine si bamanyi. Ati utege doda. Nina moyo. Aha. Naye manne haye. Nkuulira. Nagenda. Mbana mwe mukole sente za mwe. Bave ku byebwerere. Kubanga abantu bafere waliwo bane company de bajita simanya bisi. Jireke. Nina tujireke. Naye wobongo mayo likucheyo. Nadela mwabaka genda. Banange social media nonji kuba ufunye yake mikwano kuba katenze ne mikwano ku TikTok banna kati 13 ezabantu aban following aliwa oyina video za TikTok bale nyinji nakwe katon following gamba walai obera okono wezi nyazi nye bintu ntu batugambye twemola eh ne wemola na yanga sente za mwe bobongo ine chubi ate muzini kila abantu bemwe bemwesiga abatofu Mwenekele ugenda wa SB fomu tuyambe, wato ina kugenda tele saa sente ziteleki. Nchidamu kubanga nchimanyi mundava. Ugena tukabirida wano, uje wa Mr. Sega wanga dana chagena kuyamba. Iye! Ugena muyambaji. Mbasi gena muka abidako. Mteleke sente za mwe. Antene chala, avenga ndatemba tele saa sente za mwe. Ikanawe, ataka dotandise kono unabi intu na avi. Anti wabazi togenda mwabani. Mwabate wesize wa Luganda ogena kwesi gani. Oso nzinsobolo mwesi gani enzi mwa. Na yate bamekaba wudne minister siga wazio. Mbaulide neto siga nsigo mbimba antu. Yogira mazima ngu katonda. Bamekaba wudide nga abenganda yibazili denga. Abana bali kuyewala jani. Banji na yekati wote siga wa Luganda ogena kwesi gani. Zate dekele account gula waka. Sari yari anzi bieko. Sima inayenga wa mache echo nze. Nalimu bieko. Mbavuli doye mumoveko. Nyewe sinti zangisari. Katika kati, umutu yesi gani wewata abaluganda? Nendo soro kufuna kati, mbwanga mama kwanzi, mama mwesiga. Ya dono kubavu mbi ono, mbasi mtelese za ntelesori. Abote wabi la banganda? Anti gambi umutu go wesiga. Na ye wabazi lide, tena wogena gambo guma. Kubwa kato soro kubanya mama ono mtu wala mumbuka. Gama mama mpasa ndeza nga kuswa. Ndwe koreka uloza abantu twenkana. Katula poli omu wala oli waluwa gundiju wakola hao. Omu wala yali asenteze. Omu wala mama yali asenteze. Iye mama muzibu wakuba njaka sente. Loka mwole kira. Omu kazi ngazi ya ne mwanyina. Obo cha jiju kile yo stole. Jiju kide mwole. Fana neta. Jogere mpuli yo nizo kwa tojite gendi. Uba mfuka miza. Aha mkazi na gamba kwa kati awonteke deo bulunji nyo. Unakuchiru wa ingila kumuchumba chomu wala bonori anga chocha. Anga wakula gira leta kaneno leta kari. Ni watu kano kukuba. Sishitengele ya mpulide. Unakucholo. Uwa ingila mchumba chomu wala bu. Anga wakula gira kolako na kolaka no kolaka no kolaka li. Na uri anga vikutame witaka na kudaka. Zatame mpulia obusungu nyimilidabu imirizu. Kwa wantuma nawe na wantuma mbela confused. Kati mkutu nulide. Omuna mali. Mwini joi mirida mwiji yo. Ato, nenda. Kati, misa segawa, ondi ya kutumie nono. Anigo geno kutuwa ilolekani. Kati, goba dengo imia uwe imirizi. Nga wendi, nentu nula wendi. Omwarabu, mwarabu mkambwe, umalo mwe imia kuna kutegula chiche chidako. Nisila mwarabu ya ingansi bawa. Hania kulimbe, tibaba mbanerumu. Tebao funi lo bunumulu mwabu toputunu tunonga musula wanzi. Haa, neda nzimbadine yangu neenga wabanyi zanga nyingi la mulu munga nsirika. Ani kwa bado singo kula gana na ye? Siri na kubabu na wadeba chama. Hata umanyo mchamu chichi. Hati umuchamu yoyomutu wata kula gana kana ye? Umutu wakani mwesi. Nandila siri na. Temubade mubana batu wabana wabatu wabawa kula bulu njini. Habana wabade bajanga wazine basula wane bagenda. Nyeche lunye nyombe bade techaramba genye nyo. Ate mkugaye baba denga basula honga wabira wa. Habana be wakate wabira bagenye. Pamuwala nga yazala katingaze wenazala habana nemba lekira mama. Habana nga bakulu miaka kumina munana webito. Okay. Mama sibyo teyo. Mama sibyo teyo. Mama sibyo teyo. Sibyo bulungi. Webale kufumba. Webale kugavula. Mwala wa fo muulida. Muulide. Ebigambo bya vambi ya magezi byokka. Muulide. Tukusabo mweleze yoko kububaka. Obutono tono. Obumugumia. Ademo kwa gala. Ademo nokoro obulungi.
n'omukwano gwabuze kati ye mama obaka bo nange na wenjiga obaka era nze obwange nebaza mukama kuba omwana nga akomyewo nga mulamu wadde abadde akola byannyonnyodde nga kale ayisibwa bubi naye nebaza mukama kuba akomyewo nga mulamu bangi bakomawo engalondwadde ebigere bivunze naye munaeze nkyebaliza mukama kuba akomyewo nga mulamu ki ky'olowooza ekisobodde omugumya okutuusa olunaku lwakomyewo era ndooza abadde yeesigama ku mukama kubanze lwenjogeraku naye mugamba weekwate ku mukama sina kirala kyenyinza kukusibirira okuleka okwekwata ku mukama ekyejo abadde takola manyi ekyejo alaika yakireka waka alaika yakireka wano ekyejo yakirekaka ndaba mu butuufu wakusisinkanye akaabi wadde amaziga tegalaze nnyo Tokabi, Nganze nkabi kwele mekwaba. Tokabi, Tokabi. Chiba de chi nkabi? Mukuto. Kati ze si kabi. Okay, kale mama ba kenta ndajo musibiri esembayo. Ndajo musibiri omwana wange. Wadde kale akoze ya akasente ke naye ndajo musibiri da. Akasente akota kono na wadde katono nga bwagambye. Okay. Asoboloka kwasaganya asobola okubaawo kuba kati siroza nti ayinza okuddayo kati emyaka ena tasobola kati agume n'ekyo kyabazze nakyo atitenkanye abezeewo obulamu n'omutima gwakulongoosi abasajja abaddala gye bali ekyakijje mu ndowooza abasajja abaddala gye bali gyebali nayengera ajja kwekwata ku mukama yanamuwa omusajja omutuufu nesega wanga wamutadde ku bbali ajja mutuusa ku musajja omutuufu tomufunira sagala weesimidde dasali kale kale ndaba bulaza wooli omu butuufu asanyuse nnyo ng'akulabyeko omuddako gwakumeka yakuddako baby girl how are you oyo ye mwala waffe oyo yaani What is your name? Awa Nakakande. Tata. So is Okulaba. Muganda afe wuna akomyeyo. Kitufu. Esanyu ndabo inapitirivu. Yadde esanyu lingi. Eh. Kuba. Banji tuba ujani wapi nebisi kuna rasala kuhurusi ni wako maonga. Mbira ambi na esanyu lingi kuba. Ndabo wa. Mbira jari munu unji. Okay. Katika akati, gwenga bwe. Mugano chicho singo mwenye miliza mtata. So, nze mugano chicho singo mwenye miliza mtata. Kwe kubanti mkozi, mumalirifu. Okay. Aino mtimo mumalirifu. Ate, alino kukiriza. Trust. Believe. And so, weekend. Neshirala, nti mtugwe mpulide asobolo kubanga akasenteke. Akakola nakateeka abantu abasobola akasobola okuzaala kyensinze okulaba nga mwenyumirizaamu ku ekyo kuba bangi bazikola ate naziteeka mu bintu ebitakola ki ebitaza magoba kirungi nnyo ekyo so kyonanyi nakyendaba nga kyemwegombyeko Suzi how are you? I'm okay, how are you? Oyo ye mami mami nga atemwenkana emyaka Mami nga mwenkanirwa. Mami, ndaba time ogikutte, obudde obukutte mukasana pereketya, ng'onyirira, onyumye, olabika bulungi, byonna byonna n'obyerekereza. Mugamba kanzigye mberere omuwala wange. Kituufu ekyo, tubudde wala. Tubudde wala naye. Takuyiwangako. Gumu kubamuwaga n'omugaga genda weekolere sente. Katonda wa. Simuwagangako naye. Embeera gye tuli muna. Otenoonya. Ojja kusigala w'otudde abalala bakuyiteko. Okwenoonya oba otegeeza ki? Okwenoonya si mu bubi. Kaate gwe ky'oba olowooza. Struggle. Work hard. Olina okuva. More comfortability, Joe, to them. Okay. You know,
Comfortability chitegezo kwe matiza sali. Aha. Nada. Okay. My daughter mwagala nnyo bambi tufudde wale era simanyi era musabira buwanguzi bwokka yagala simanyi oba yonna gye tulaga mukama gyatutwala ndibaako gye mulaga oba mulimuna muka bwe tujja kubeera wamu kubeera tukyali njagala awangule mu buli kimu ate n'ebimunyigiriza ebyo biriwo kaseera buseera kuba tajja kibeeramu pakapaka ajja kukola afune ssente ze afune ekirala kya zaabu nibona okubeera n'emikwano egivaako ebigambo ebirungi ng'ebyo kirungi nnyo maama kyokogendeko maama wo waali agoba maama jawo Mama jema ne? Mama takuye nyo. Mama ya ya. Nguri musa nyo. Mami uu mwerezo baka na tuta umuna. Mkweka kumu kumu. Uweze bade kide uweze. Uwerezo baka. Mama shesoka ye wale konzala kwa banji baba zala alusi ne baba sola nenda ndinda koncha yogera yogero maleda chikana mama ya kubanyo kulaba ngatu igemire mukuba yala singate yali yes na ndes sobola kola Mama, ye muntu akugamba ekintu ate nga mukambwe. No ine chikola, jokate mo. Mukambwe mufa wanga na mukaka. Kanti bomana wesoleje yompola mpola na yango. Omwana yesoza. Mama ndozo tete do mukambwe obugeno kudira musitu. Mwana ulije yesoza. Na ulio musungu. Nengo ine ndijukira ko lumu. Ngulabo jukide. Mama yatugutaye tutute mama bidde. Hatinga. Ati nze nkunyumeza. Hatinga tugamba ofumba wala jine nga sagala kusomba nku. Yagamba kale gambo ino zisomba. Na uli obusungu. Tukate nga ino zisomba mkutu. So kati yanyi gilizo kola. Singa siye. Yosanga neye mle mjari neye. Singa siye. Asanga singa kati yankolerera kuba ojukira ko omuvubuka yayagala omuwala yayagala omuwala ne taata ngomwala mulenzi ayagala kola stole ojira bidde omuvubuka omusajja sali ajijukide ye gamba ngamba gwe ndijukide yaleta omuwala myaka 16 nga omusajja mukulu omutabani nga tayagala kola amuleba mu emilioni 3 Tadi jukite, tayetu kende dao. Mama, wewale nyo, wewale kumpu za blonji, wewale yona. Kupaya ya singa singwe, ya singa sikola. Secho. Nei wewale kuwelanga olimu vumu. Hei. Mkweba za nyo kuwelanga olimu vumu, no soka no gendo kuwecheye cha soka, nechigana, anodayo kuchoku vili. Elanze entanda jien kusibili da. Gumanecho. I'm going to go to the house. Omwana ono kikyosinga maama omwenyumiriza amu
omwana ono kye nsinga okumwenyumirizaamu muntu wa mutima ogwagaliza banne bonna okitegedde ogwagaliza banne bonna kuba ekyamazima ntutu gye yasooka okukola talina kye yafuna nga ye talina kye yafuna wabula ebintu byonna sente yonna yagisaasaanyiza mu famire okulaba nga buli munne munne abaire ayagala amwagaliza okubeera ng'ali bulungi wamu nange tewaliwo kati Ruth eno kale tebigenze bulungi tebigenze bulungi naye ng'era byakoze weebiri weera bitugasa ffenna teyeyagaliza bwomu ate ng'okuva mu buto bwe ekintu ekyo kizze akitambuliramu singa aba alina kyakwataganyiza akyawulizaako banne kati kaakati maama n'ebigambo ebyo ebirungi ndowooza tugenda kuba nga tufundikirira waneeno olinayo akatalekeka ke kaliwa abaana bagende ku kyeyo banemuve mu bufumbo kati mu commenting ewamma bagamba nti ti mu bufumbo nzenkubulamama bagambye wali mukambe omuntu nayokera ekigambo ng'ekyo ng'oluyite lunamutema muve mu bufumbo wamma omusajja akubonyaabonya tojja tumanyira gwe naawe baana kuva mu mugende mukole omusajja munkonde gamba abalemeddwa obufumbo bagende ku kyono togamba muve mu bufumbo muve mu bufumbo ng'omusajja olaba omusaba sente nga tazuuku wagenda okole omulongoomi esala yagamba sente eyiye enyuma ng'obali obufumbiddwako gwagamba abantu babinaawe awagira gomanya obufumbo gwe bunyuma gwe ekyokulya nekikusangaawo ekyokunywa enviiri buli kimu nga tozasula nyumba tokola biki gwe naawali mwana muto kiky omanyi ku bufumbo owulidde timu kati mbadde nga amaana mwe mukomentinge ne wali owulidde timu oli atanaweza myaka ana ogiweza nawe wagira bave mu bufumbo oyo wuuye naye musomesa naye yava yalabika kati kyobola naye agala basajja temuli bangu bayizaawe wamma abaana abawala kati omuntu waliba mu bufumbo taliyesiriwazaako weyesiriwazanga omukazi amulekawo bino nti simantaleseza akameza talese eki omukazi olina okwekolera akasente ko oyinza kudependinga ku mukuba abasajja b'ennaku zino naawe balaba si mukulu si muto si muvubuka si ki bonna obwongo kati ebbanga ettono olyabidde empisa za saliko olowooza nti buli musajja ali bw'atyo sinamumanya kiri awo so obufumbo si bubi si bubi oba obufunyemu chance go ahead genda maaso nekintu oba kati nze nga nze maindi yange ngamba kunoonya sente zange sikubeera ku musajja n'omusajja ofuuse ofuna owuwo ekituufu ekyo naye ate sijja ndowooza nti omusajja nja kujja ntuula ewaka ampe buli kimu gwe omukyalo omulungi bwatyo toyagala bakukolerere kizibu kyabasajja yakwagalamu awo Ruth esooka nasooka ku feeding sa wenna wenna lumala nga kutagenda n'abalala balungi kyolowooza kyendowooza kyekibaddewo omulya mambo taba omu kati mpulidde maama owagira ono gwolina ensonga yonna yona gy'osinziraku katugambe nti obufumbo obumaze mu myaka egiwera etaano weyayu naawe togenda kukkiriza musajja kujooga kulekera 1012 ng'olina emikono nsobola okwekolerera kitegedde lwakisikola nga nkyalina obulamu
Omusajja wakunyiza ngo ofuna omulala baba baweddeyo. Nyawe yo mu. Mama yanzala. Mama wange yo muno wasali. Yo muno warwasa. Kale kitegeeza abakazi otubanyiza banobe. I was a child. Sizo la tetu nonya mkazi mwavu. Omukazi ayina senta afugika. Asuwa rofugika kusinzira mkwatagana je mkwataganye mu. Okay. Pana kachitageza obane mchara uno ozifunanga abadde tayi mwavu muko. Omuta nofuna nyongera mukongera kugazi ya business asole nayo kuba bulungi. Kwanga ni basi bulungi naba nasolo kubalabirira. Kati gweche yendoza yo. Obude mbasajja banno. Tulina okubeera ffenna nga tulina ssente. Mama, gwatusingako okutegeera ebintu by'obufumbo. Mbadde nsabuddeko okusaidia fulungamya abantu baneeno batereezeemu. Obufumbo bulungi si bubi kuba naffe tububaddemu. Amina. Era okubeera ne munno nga mukwatagana si kibi naye waliwo munnaye ne bigaana. Waliwo ekitundu webituuka ne bigaana. Naye ate era abaana b'ennaku zino abawalira nze kye mbasibirira. Basooka okukola. Baba osookera mu bufumbo ate amaanyi gakuggwamu. Ogenda okutuuka okwagala okwekolera nga tokyalina maanyi. Naye oba osoose okukola n'ofuna omusajja bwe bigaana ogamba kanki tekanzire wali ewange. Ekyamazima salimanya ekintu kino nti omukazi eyeekolera aba mulungi byokaayona temuli. Omukazi eyeekolera aba mulungi sali. Kubanga no bw'obeera ng'olinawo k'oyinawo. Mama kakunyonyola otegeere. Bw'obeera nga omusajja akusanze ng'olinawo k'oyinawo. Takujooga. Takujooga. Wamujooga nyina k'oyinawo. Buli omu abeera tajooga munne. Kubanga buli omu. Abera tayisa mu munne maaso. Badde manyo omusajja buli walabanga omusingo obusobozi. Obanga mwenka n'obusobozi. Abayagala akulage ku maanyi. Omusajja akujooga nnyo okutandika okumusaba akantu ak'olukumi. Ofukamira okamusaba. Akujooga nnyo n'amanya nti akukwagenda okukwasiza. N'akujooga nnyo. N'ekisinziira munno levo gyo. Ayina kunsaba ka mutwalo. Wabawo naye byolaba nti kati kino kanki muyingizeemu kino kankireke. Kati nga wano ku COVID wajjidde. Abakazi baalina chance bo baasigala bakola. Emirimu gy'abasajja egisinga gyasalibwako. Kati gwe watyanga yali mukyala wo ng'ali talina wadde 10 kuba gwe wali okyenyumirizaamu nnyo ng'otya okujooga. Naye kaakati watyanga yali mukyala wo nga talina kaakola ate ng'owa munneyibawo ye kyasangibwa ng'ayina. Tulaba nti awo famire ezo zaatambula bulungi. Ziba ziyamula bulungi. Ezo zaatambula. Kati COVID yakyusiza ebintu. Si COVID. Kyaleeta. Ate kyaleeta okuzukusa abantu ababadde balowooleza mu ndowooza gwe gy'oliko essaawa eno. Sinze. Sali. Sinze. Kakitegeeza omukyala yeekolera. Naye nze kye nkubiriza abaana abawala. Obufumbo si bubi. Naye bandisoose kukola. Kolerera baami baabwe. Kwekolerera. Munsonyiwe. Kwekolerera. Kati kirungi nnyo mugenda okutandika okuzaala abaana.
nga mama ayinawo kayinawo ne tata naye alina kira baba nawo bwe bafuna naye ati abamu bagamu mukazi arabirire baka weekend natandika nachogerera omwaka mulamba ngatenze ndabiriddewo emyaka esatu kituluma ebyo bibadde byandowoza ziri eziseko zigendoze ziseko bibabadde balangira ne kati kwetu tuse abakazi bacharangira tekyalina sawula kyogerera oswa ne wawerera omwana ne bwaba muwerede tekikyalina makundi awe kuza okuleka mire kiri nomo nomo ekyo tekikyalina nnyo kale kitegeeza omukazi tabeereyo nakulanga mulungi nga afaanana bulungi naloza bagenda mukolerera luberera ekyo kyayitako kitegeeza kati kyongedde otteeka abasajja ku market omukazi atalina mulimu atakola tolowooza nti nze njafuna ata atakola niwe kati tukimwagadde mukimanyi nedakagambye nti okuteeka abasajja ku market sigenda nange genda nnoonye musajja mbulu nga mbeera omu anfuna alina oba gwe bikulemye okukola bonna bakola kwoleranga lolooza nakutwala nga tokola osobola okumutwala namala ate gwe n'omuteekamu okiraba ani ateekamu nga omwami n'omukolera ate omuteekamu nga naye akola anti oyinza okumusanga nga yali ye taneeteekateeka naye bw'oba omututte bw'oba omututte gwe mukolere bizinesi ewuwo atandika akole kwegamaze kyenkirabamu nti omusajja ne waba avuddewo omukyala asobola obuwanirira abaana be n'okulwanira ettaka n'ebyobusika abasobola okubeezaawo famire yammwe abasobola okubeezaawo famire yammwe si kulwanira bya busika ate omuntu ayinawo talwanira ebyo ani akulimbi maama tukimanyi ti alinayo ayongerwako ate yeekoledde anzala fine naye nange neekoledde ebyange kakade wamanzi newabatampadde newabampadde olwedde nina ebyange sobola kululunkana kuba nange nsobola okwekolera andi gyokumuba n'obusobozi gyokoma n'okunyaabo abatalina bani sibuli omu buli omu ayina omutima ekyo tekiriawo kubeera waliwo abakikola olaba oli ayina kinene ate ngaayagala ne kali akatono ate akatwala noga ate gwe oyina aterekera oli atayinaomuntu ayinawo tabanga atalinaatalina ate naawe omusajja owewuka owewukamu kuba ne lweziba ziganyi teweeraliikira omanya nti tetujja kulyawo wakosanga omwana fiizi oweyezowadde ate naawe woona obonera ate otandikiraawo si kibi bintu bya kubalansinga kati okutambuza obulamu ate n'eri enjogere yalingawo ng'omukyala bw'anyiiga wano nze nkugulira emmere tebikyaliwo tebikyaliwo kati abo abaddamu otulangira tubakola ekito batemeeteme kale empisa nga ye empisa zeeoogeranamuntu mugambe toddamu kunangira mu lujjudde nangira mu nkukutu kale bannange nina byenjizeemu abasajja b'ennaku zino eno tebakyayagala kukola n'abakola obuzibu obusobozi kati akasente kajja mpola mpola musajja n'abeerawo ng'akola emitwalo asatu omwezi omukyala ng'akola emitwalo kyenda ku kakadde kati lwaki omukyala mu butuufu aba tawasa omusajja mukitegeera embeera bwezi sigenda nkuwasa agenda kunyuga n'empya nkuba okimanyi owasa omusajja nze omanyi owasa omusajja oba omusajja n'akusanga mu makaago otandika omugulya buli kimu buli kimu kimu anga aba amanyi nti ne buli kimu oli nti wamuwasa kati nze atawasiza mbireka nenfumbirwa wankwana neŋenda ewuwe bwangu banga nkomawo ewange naye ate ekyo nakyo si kyekyangu olaba ebintu bino byonna biva ku ntegeerakana yamwe kasita mutegeerakana mwababiri nemutuula nemwogera n'ofuna omuntu nga wabwongo va ku bano agenda okukeera ku makyaku ng'osonga mu ssali kati gwe mukulu ssega wanga bwolyawo kati osobola osituka ntogeta mu maka g'omukazi n'ositoka n'otuulamu bwoti nze wemba nkoze nandikatunewakimbasigenda obwondi kati figa yange eswaza wemba nkoze lwaki sisoobayo nenyingira nenfulumaknayeobawera ngamba n'otereera mulinga mwobeerera ddala ngaakuwasiriza ddala weugemakaago katonda kyabayongerera maama
buba butakola. Hey. Ziba zagana. Buba butakola. Bomukisa kwa guli mmochalo oyo. Buba butagala kola. Okay. Ne singa buli omwa beranga mubala singa buli omwa akola buli omwa akola. Tewali ndaba ekiko situla wuwo. Nina kuchicho bado tegeza. Nzo kugena makago mchana. Osobola. Ninze. Ofumbirwayo kufika yange ngangena mfumbirwa ati nange yakosobola fumba sika kwa labu na bichi buba bonnemyo buba ati kakati gosobola kwekolera ne yoli gwoyogedde kwa batagala kola bada nyogera kusali abo wamane ndo mwami mfumba aba batagala kola be basitukira dala najja mu makagaki go mukazi ngemere musangawo buli kyomu atuddawo Atera baba sajja abataasoma. Sajja yasoma takola ebyo. Sajja ataasoma amenya. Naye musajja nga yasoma tasola nawe kukola ebyo. Nga kuwaki. Tolaba nga yo maama bantu basoma n'abeera nga ali mu bbaala gy'ali. Anti mutamivu. Olw'okusoma kwamufa. Wabeera okusoma kwamufa bwereere. Kati ffe abatamala ko tuddeyo tusome. Tebagaye nti tuddayo osome. Ate okusoma si kwe kugamba nti okusoma ennyo ennyo yaba asomye omuntu anaategeera n'owa P7 aba yasoma okakasa nasoma omuntu anaategeera talinda kumala kusoma bitabo nti ali mu university alyoka afunawo amagezi n'owaba atuse mu senior faba yasomye abeera asomye era abeera ategeera No baba mazasini ya 6 abategeera. Abategeera. Magezi. Magezi. Amageza amazale kasoboza. Kuna professor. Zina mara pisi mbele sini ya fasini. Kuna mkazi wase. Ateka tiji nkugaya. Kuna kwa wazibu. Mama. Weleza abantu abali yeyobu baka. Bawase bafumbiwe. Mfetu malidize. Nze kye ngamba addala abaana abalenzi baleke okutunuuliranga bakyala baabwe bye balina wadde omukyala w'alina tomutunuulira kola ebibyo biri oli ayambeko buyambi naye nga ate tomugaana kola akole naye tomutunuulira nnyo kusuula buvunaanyizibwa tozibala zo ziyina ekitulimu kyo kizibikira yazibikirako buzibikizi buzibikiza awabawagaani akola asatu Tekigaana kuleka sente z'abakazi akulya. Era oyo zirina obuvunaanyizibwa abo. Naye ate nabo bagambe kano maama batukkirize tulete bawusigale ewaka. Bawusigale nabo si babi. Basi. Naye obuzibu obukirimu. Abaami ate oluusi nnamba esinga. Sebuku mulingi. Bakitwalira mu kirala n'aleeta awusigalo ate n'amukubisa mukyala we. Kati awoleta gwoyinako olugaano mukyala n'amba nti kandete muganda omusajja gw'atasobola bbeera naye. Wabula bo bebuulya abusigalo bw'oba omulesa awaka mutwale ng'omwana wo. Singa onooba okitadde mu birowoozo ntono naleeta mwana wange. Wakuuma baana banne. Ekyo nakyo kyonoonya obufumbo bwa yabanga first born wo bagenda badda. Singa obeera wa n'oba temweddira gwe gumu. Aba muwalawo oba muwalawo kati gwe kitwale kyono first born Julius kwadda Jovan kwadda bwe batyo. Susan ako kakkiriza. Aho sigala okujja n'omuntu. Bano bantu bakulu bakubuulira ekituufu. Nze omuntu alina choice. Nze siri mwagala. Mpozi simanyi naye nga nganzi. Ekindi mbirowoozi. Anti oyinza okumwagala olw'okusinziira omulimu gwo. Tosiba waka ati omwana n'omwoleza n'ebyo. Kati kisinziira omulimu gw'okola okuva mu mbuga. Kati mufunze gw'oyagala usiboyi. Go to batule goli funa. Yo mami nabera contented. Kale ndoza mutegedde abasajja. Abantu abamu tebagala ba usigalo. At least ko leta usiboy naba contented. Titojja kwagala usiboy. Kadi simanya bo musajja abera contented nga golesani usiboy naye. Ya katonda. Omukyala agambye ye aba asobola okwekuuma naye naffe mukimanye kyabamu
tuwa tusobola okwekuuma. Kubanze kati we mafunya omukyala gwe njagala. N'ondeetera omuntu nga yakula bulungi atya mbasobola kutwengulwa mutima. Abamu. Anti kati nga gwe. Nganze, okay. Kale nganze. Sama zisiza bankana. Zendi mwesi gwa natuka. Kati onagerera ku maaso gassani ojakakana nga nonno ogudde mu kateeka. Naye nga bannange emboozi bwetyo bwegenze maama ne muganda waffe amanyikiddwa nga Proskovia Nagadia. Naga. Uya, sega. Naga. Sega, naga. So, kale, mchala, mukozi, era muvumu, era mbotufu, eye gombesa, bude musajja gwe yandibadde gadde, okubeera ko naye, naye omukisa sawa zineno, abadde ya gugala, n'abakyala abali eyo. Mufokasinge, mukole, mubere bakozi, abamanyi, nawe yakoma mucho musanvu. Okitegedde, tewenyoma, wetwale nga ino obwongo, nga tegeera. Gumroja kudeyo ganokola ngoza ate mini muja abasoma. Tewe marambu manyi. Nobo bato ina PhD. Nobo bato ina masters. Nobo bato fana na angafe. Ngato ina degree. Chitofu. Beira mugumu. Nobo nyogela kubia nsuma sali akua takumutwe. Kale. Ya manyewe ya koma. Sifa abamu gana. Yundi biya teda bidanga kutuara kusumena ndoza epuleti. Nechita wacha mafi. Okay. Kati ndoza tukena koma waneno. Tumira wanabuna boya gala. Haa. Ozi onu wale medo mupi masaizi kale. Tugena. Soka mwebale nyo mwebale jendela Mr. Segawa. Ne Mr. Uliela vide tulidike. Sari. Sari Nasif Segawa Mulis mwebale nyo. Mwebale jendela. Tumira ko Mama Fina. Kwa gala nyo. Muganda wa? Wa mamba. Ina mutemi. Se echo wa ma. Nentumila ko SB4. Weno mpozi? Wa wale. Nentumila ko Mr. Kakande Umar. Kwa gala nyo. Nentumila ko Sozimo Moses. Love story. I love you. Nga then... kaye simuli damu. Kaye wisdom. Haa, chukuru kaye. Kaye. Nentumida kone Edimizaya. Edimizaya nkwa gala nyo mkwano. Nentumida kone Teacher Lumbuye. Teacher Lumbuye! Autogateko Akram. Teacher Lumbuye, mkwa gala nyo mkwano. Akram. Bawa kurusumu. Haa, mupia simumanyi. Simumanyi. Nentumida ko... Ene ntumilaka wana mwena bali kugundi ku TikTok yange mwebale kumfollowinga, mwebale kunda ikinga, Mr. Johnny kwa gala nye ntumilako na bali ku group, WhatsApp group yange. Ninamu wana nubali, ninamu wana vivili yana. Imungu gila kubi. Ku WhatsApp, tukina ku business nzenja wana. Oh, kakasa business chukona. Kwa wakana. Yeri, yara wali yechilala. Oh, yomba, mba banja. Nisa yisidele medua. Ante angumiki. Alinde chie uguguna dako moroni. Siwe chile. Alinda. Mama wangene mwe waza yevale punja gala. Bona mba gala nyo. Yashalaji. Neba bosi bange mwe wale kunku manga nkumi hondi mulamu. Kukunsa suda mwe wale nae. Nisa sude ubi. Sidi mumativu nejo. Miezi satu kumukaga. Mwebaleka. Mwebaleka. Oso bebaza. Nam, nam, nam. Kesija kugamba sheka sinitegeru. Na yenga. La. Mwebaleka. Nyaba na bawala abakola. Ya demu wala bwakubi chivoko. Ate mba na mwe mwlekila ugamba anti zinchidamu. Mwlekila ugamba benganda za mwezi kumwebidi. Bosi wange mlonji. Echo nchidamu. Bwaba mulungi nga kusiza miezi ebiri esatu soko gumola le miezi mala wagena kwe isatya bwaba ngola be mbere echu se va uonze nkwagira ate abwe ona wala je bwacho wabya abantu ave wala ge we ndi atanga agende ku office bafune chimbe chirala
abana nsiba wagira kutoloka kuba wali ebizibu kutoloka batoloka naye wali ebizibu na obo field day government batasola kujayo sibe kibi Calvin Kayanja kwa kale nikoze tugatu gatu mushaire kagatu lisalanja akasaka kerabida nemuko Ama Calvin Kayanja nzija sawa yona ojawe ka nja kwetwala manyiyo ngeno batontutte Ani umla kwenye dance jukiza am na mwenye abana bako mama wabambinga mwajira mukampu ni yano mami, wechukua hundi, abako wengine koko na bala ba abako amakanzu abagendo kwa njia wewe vile kuni mira kumkolo. Kati o osasizi o kumpa bote benta niki kanisa. Aha, eti sambayo. Ba dance hapa, kuwebaza wewe vile buta suli ya kujia kuhununa. Mr. Seba wabari nyo? Ana umutu waka mwebaza umwebaza. Mwele blu nji? Mwele wa, secho? Mwele wa chila la?